naye mwe byendaba bye mulaba kiki ekyatuuka ku bantu abakulu ennaku zino abataswala abataziza abakola ebintu ebitajja na myaka gyabwe mazima tunuulira omusajja omukadde ono ono omwana yandibadde jjajjaawe yandibadde jjajja mulundi gwakubiri muzzukulu mulundi gwakubiri naye tunuulira ebintu byali mu kukola omwana omuzadde oli eri olowooza omwana yagenze oba na anko oba alina jjajja oba bagenzeko ku dduuka gula soda oba swiiti naye ng'omwana waali bamututte mmoka bawaza bana ebintu ebyo gwe wenna ng'olina mukwano gwe simanya anko ajja n'akima omwana we waka ebintu ebyo abazadde tulina okuba strict ku baana oba mwana muwala oba mulenzi ensi yaweddemu ensonyi tekikiriiko oba mwana muwala oba mulenzi omuzadde kambuwala ku nsonga y'omwana wo abantu nga bano in fact ne mu society twandibabodde bw'omukwatirwa mu kikolwa poliisi egenda okujja ng'omwana mwamuwadde edda obwenkanya nga oyo yafunye dda ebibye n'abadde asuubira okukikola alabire kw'oli poliisi egenda okujja nga mwamwekozeemu dda omulimu bannaye kisusse kisusse ensonga endala abazadde still tusobola okuleka abaana bano ne babeera abaana abaana ne tulema bakozesa bintu bitali bya myaka gyabwe nga tutandikira ku nnyambala omuzadde olina omuyimbi gw'olaba akunyumira n'osalawo omwana akulire mu mbeera y'omuyimbi oyo weerabidde nti omuyimbi gw'owegomba omwana wo okukola omuyimbi abitandisa akuze naye omwana wo bimutandisa ku myaka emito ebintu bye tuleeta mu society bintu by'abazungu ekyo tetukyerabira wano tuli baddugavu omuzungu ne bw'okwata bukwasi mwana we ku lugoye ng'asazeewo okuloopa akuloopa ate n'afuna obwenkanya gw'omuddugavu omwana wo bagenda kumukwata n'okumukozesa bamukozese ate oleme kufuna bwenkanya kino ekintu tukwatire wamu nga tunaatereeza ensi omuzadde omwana muyise ng'omwana ayambale ng'omwana ayogere ng'omwana ne byalaba bibeere by'abaana omuzadde bino ebintu by'okudda simanya mwekiisinze mu maaso g'omwana byatandika ddi banemuve ku firimu z'abazungu tuwa abaana ekitiibwa omwana gwe maama maama w'omwana tata w'omwana mwekiisinga mu maaso g'omwana mumulaga ki era akole ki mwekiisinga mumulaga ki nti mweyagala nnyo banemuve ku firimu za Angela ne Ina yesawa tweyise ng'abaddugavu ebintu bye mukoppa mbalayirira byonoona society tebiina kalungi ku ffe ziri firimu ekintu ky'olaga omwana omuto kiina kyekimu kiina damage gye kikimuleetera ku bwongo lwakuba tetwagala bikkiriza mwe muwoza simanya ffe tuli mirembe gya stone age naye nga ge mazima muve ku firimu mulaba nnyo firimu bantu mmwe mudde mu bulamu obwaddala muli baddugavu muve mu bintu by'ekizungu eby'ekisiru ebitwonoonera society ensonga endala abasomesa tubadde tubasaba abaana baffe mubaleke nga baana kubanga yetunaba tunaatereeza tulina kutereeza buli wamu nze omuzadde ngenda kufaayo nkuza omwana wange ng'omwana atuuke ku ssomero mumukozesa ebintu by'ekisiru omusomesa nkusuubira okuba omuzadde w'essiri muleke abaana baffe basigale nga baana nina challenge gye nalabye nga oba yabadde musomesa yabuuza mbu once your boyfriend said mbu towooma once your boyfriend said toyina mazzi once your boyfriend said mu baana ab'essomero n'oyitako mu comment section nga mulimu abaseka n'obabuuza kiki ekisesaawo ki kye tupromootinga bantu mmwe muve ku firimu muve ku firimu z'ekisa nga mmaliriza abazadde nga bw'olaba omwana wo nti mwana n'owoomulala bw'oba omulaba nti mwana ky'otasobola kukola mwana wo tokikola mwana wa mulala omwana w'omulala bw'aba akusobezza nga owuwo ky'akoze
tewandi kimukubidde n'owa omulala tokimukubira. Omwana w'omulala bw'aba akoze ekintu n'osooka omuteeka mubigere singa abadde wuwo, wandi kimukubidde? Bw'oba wandi kimukubidde mukube, bw'oba tewandi kimukubidde muleke. Lwaki okabasanya omwana wa munno ng'owuwo tosobola mukabasanya? Madduga nnabakyaga kutwala ku mwana omuto. Bakazi be babuze, bamalaya ku street tebaliiyo. Ak'obuntu kadda wa mummwe? Tulaga wa? Kaakati ggwe w'okabasanya wa munno ne bukya ku makya ng'owo gwe bakabasanyiza ovaayo n'osaba obwenkanya? Nze ndowooza okweyanguyiza tudde ku nkola y'abajjajjaffe. Buli muzadde beera mbega wa mwana wa munno. Omwana wa munno omusanga mu nsobi, mugambe tomuleka gwa mu nsobi kuba bba abaana baliwo kukola nsobi. Omugaso gwaffe abazadde kuba gayidinga. Mwe mwenna bawoza twakapolinga nga ku ssomero simala byakoze bitya, mwakapolinga naye bazadde bammwe baakimanyako era we baakimanyangako tebafubanga okulanga abateeka mu kkuba ettuufu. Kati ggwe omuzadde oba omusomesa, kiki ekikukwata otandika okutraininga omwana oyo ebikolwa by'ekiseegu mu kifo ky'okumulaga ekkuba ettuufu? Ebintu by'okwegatta tebyandibadde bibi, naye ku myaka ki? Omwana agenda kutandika ebintu ebyo myaka 16. Tumanyi ffe embi ebiva mu bintu ebyo. Bw'otafuna lubuto ofuna bulwadde. Okuziyiza olubuto olina kuba olina kukozesa biziyiza lubuto. Bina side effects. Omwana ku myaka 16 afuna ebizimba, simanya amagi gasiriire ku myaka 16 oba 2. Omuzadde kiba kikulekawa bw'okulembeza ensonga eri nti naawe mwabikolanga? Kiba kikulekawa? Oyagala omwana asome ate musawa y'omu oyagala abeere ne boyfriend? Nze ndowooza tugayidinga abaana. Ensobi gye wagwamu tokkiriza mwana wo kugigwamu. Ate naawe omuzadde bajja ne bagamba nti omwana wo ali bw'ati, tosooka kugamba nti bawala n'omwana wange. Omwana wo tebalina kye bamuwalanira. Sooka otunuulire ddala kye bagamba kituufu, awulire okugamba nti bawala n'omwana wo. Abazadde naffe tulina omuze gw'okuwakanira abaana ne bagamba omwana akoze kino n'ogamba tasobola bawala n'omwana wange, omwana wange mulungi bamuwalana. Mukwano, abaana tubaleke basigale nga baana. Oba musajja oba mukazi, omwana wa munno mulabe ng'omwana wo. Kigenda kutwanguyira nnyo okuwa abaana ekitiibwa. Okuwa omwana ekitiibwa tekitegeeza mufukaamirira. Nedda, kuba kumulaga kkubo ttuufu. Kukola ebyo ebitamwesittaza mu maaso ge. Omuzadde tolina nsonga lwaki okisinga mu maaso g'omwana wo? Tolina, muve ku firimu z'abazungu. Omukakasa kintu oyagala nnyo kitaawo oba oyagala nnyo nnyina? Muve mbi ekisiru nammwe. Wano tuli mu nsi z'abaddugavu. Waliwo emyaka nga ne bwabanga brother na sister, waliwo emyaka nga tegirina kiisi nga muve ku firimu z'abazungu. Guno mubiri na guno mubiri, ebiva mu ebyo mbimanyi. Otherwise abaana bagenda kukolera amawano beezaalimu, gwe ng'owooza sister na brother. Mikwano giri mibiri. Ekyateesaawo sizaala simanya ninnazaala beezira, tebyali nti simanya kikiki. Giri mibiri, baakimanya nti essaawa yonna osobola okweggala nnazaalawo kuba guli mubiri gukutuma. Ne basalawo bakuziyiza akubeere distance. Tuve mu firimu z'abazungu, tuzirabye nnyo n'ekyo ekiseera tulabe ku zaffe zaano. Muve mu bulamu bwa firimu, mudde mu bulamu obwa ddala. Omwana wa munno mulabe ng'omwana wo. Tuwa abaana ekitiibwa, mubeere bulungi.